Amanya n'eddoboozi bampita Sansi, nga nze chairperson w'abayimbi mu Erigoni, tugambe Bugisu yonna. Ensonga esinga obukulu kwe kwemulugunya, kubanga abamu tuli bakozi, tukoze nze nakuba kadodi gw'owulira mu ggwanga yenna. Yenna ate nga namukolera NRM. Tetulina kye tufunyemu, naye buli kaseera tuwulira babebekulu, babalamu, bakusaasira, ne waffe ssebo bajja ne batutegeererayo. Nejuzi mkampeni yaziwede fina yaja na hatu goba kustage na goba abalala. Na efe, bivati vetelezeza na fetuvali nze mbale. Bile tuli mkusaga, tuja basa le mbalu walai. Nihuba bole la kama zima bebe kuru, nivashio, ni muitegehe nga mwa kuteleze vindu vienyu. Mkasa mbahe mbaleta, kubanga kwa bitegehe, mnimba yote.